Kapteni wa Bungereza Wayne Rooney asulidwa ku timu ya Bungereza egenda okusaba eggwanga lya Slovenia ekiro kya leero mu mpaka z'ekikopo ky'ensi yonna ez'okusunsulamu. Kino kidiide omutindo gw'ekiwogwe Wayne Rooney gwaliko era nga kyewekedde lwatu n'omupiira Bungereza gwe yawangudde Mota ku ggoolo 2 ku bwereere nga yaŋooleddwa abawagizi ba Bungereza ate era nga amaze empiira 3 nga tatandika ku timu ya Manchester United. Okusinziira ku mutendesi wa Bungereza Gareth Southgate, kino kikoze ng'akakodyo akanaamuwanguza omupiira gwa samba Slovenia. Ye Wayne Rooney bigambo bye akkiriza nga bali ku mutindo gw'ekiwogwe wabula n'asuubiza abawagizi ba Bungereza nga bwagenda okukola buli kisoboka okulabika nga adda ku mutindo gwetaagisa. Rooney atemera mu gy'obukulu 30 era nga ye kapteni wa Manchester United wakusigaza ekikomo kye ky'obwa kapteni wa Bungereza wabula nga kapteni wa Liverpool Jordan Henderson yagenda okwesiba ekikomo kye ekiro kya leero. Omuwutanyi wa klabu ya Tottenham Eric Dyer yagenda okusikira Rooney mu namba ye nga bambalagana ne Slovenia. Wayne Rooney y'omu ku bakyasinze okutebera Bungereza ggoolo ennyingi. Brian Katende mu byamizannyo, Kingdom TV amalindirire. This is Kingdom TV.